You know, they think politics is attending barriers. Somebody has already died, then you go there, you also look as if you're also dead. Just pretends, you know, with the shirts open like this. When I go to Bali, I go with my tie when I'm... Katonda temia kanaba zintengo tengo. Mwana tu Obukadde Magezi nga ne mubuto, wakalina. Mwami yawe likakuta Museveni, oli mutufu chikumi kuchikumi. Politics si kuzika nga bafo basige nga kuzika. Na yate era stilu, ne politics si kuta. Okutia konga yegwe ya kola semateka wa politics. Noteka munti okuta kuku kilizimwa. Na ye okuzika nga abo benzi se, deno yotabe ila politics, au jakube ila mutufu. Na ye politics, wachiba nga si kuzika. Era chitegeza, ne politics si kuta. Yowe nikakuta Museveni wekubye jjebo butamanya kubanga singanzi dana nkubuza lwaki tugenda okuziika abantu. Asa joyinza okunziramu lwa nsonga nti bafudde. Naye ekyo si kye kibeera ekikulu ani eyabasse. Oyo eyabasse yangamba nti sirina kugendanga kubaziika. Politics wekubanga si kuziika. Then era mbadde njagala politics aleme kubeera kutta kubanga awo tewajja kubaawo nsonga efuula ba politician abaziisi. Naye gy'onaakoma okubanga otta abo abatakkiriziganya naawe abakkiriziganya n'endowooza zaabwe bonna in general bajja politics agenda kusigalanga waakuziika bafu as long as gw'olimu omulemeza mu kubeeranga waakuttanga balamu. Aba bantu ba politician gw'oli mu kupiininga bebaziika. Otuko kugamba nti politics siku atendinga nga kuzika. Bebantu bobose. Abo bebantu bobose na yengo balanga. Kuwagira bana abagenzo bazika bolangira. Kwagala nnyo nsi yabwe nga nabo ne bana abagenzo bazika ebajagala. So yowe likakuta Museveni ze nani lowoseza. Kati okuze buli statement gy'ofuluma mukulu munnanga oswala. Funako kuba PR abatuufu. Kuna huku bantu abasoma communication skills abatuufu. Banobole tani bakuandikira speak. Badangina. Banobole tani bakuwa ulambu siwaba wabuziba Museveni. Badangina. Kubanga tena uba chiraba ntikatigweba wabula. Yafuka mudangina. Oso wolo kuogera ko ebisinga kawo kusinzira kumyaka. Joli na mwami yori kakuta. Museveni otherwise. Ogenda kufuke chisekere wa monsi. Yeso nga lwaki nkugambye nti Obukadde Magezi nga ne mu buto wagalina Katonda atte emyaka n'abaze ntengotengo gye buvuddeko nabaga nsinga Museveni yafa 9 mu mukaaga. Wali sansa abantu abakaba nti tufiiriddwa omuntu naye nga muntu kyoto sibe bulungi zingeze.